Oluvannyuma lw'okulonda kwa bonna nga 18 February 2016, Mbabazi yaddukira mu kkooti ng'asaba okubala obululukuddemu ku biragiro bya kkooti ng'agamba nti okulonda kwonna kwali kufumbekeddemu emivuyo mingi okubbira n'ebirumira ebirala nfofoolo. Oluvannyuma lw'ebbanga lya ssabbiiti bbiri ng'abalamuzi bataganjula obujulizi obw'enjawulo obwaleetebwa ab'oludda oluwabi, abalamuzi mwenda leero bawadde ensalawo yaabwe mu musango guno. Abalamuzi ba kkooti eno bakizudde ng'oludda oluwaabi terubadde na busobozi buleeta bujulizi bumala kumatiza kkooti eno ku misango gyonna 13 egyaweebwa mu mpaba yaabwe okusobozesa kkooti okulagira okusazaamu ebyava mu kulonda kuno. Bakira abalamuzi batankana obwerufu bw'abamu ku bajulizi abaleetebwa ab'oludda oluwaabi mu misango egimu nga bagamba nti abamu ku bano okuli ekibiina ky'abakifeesi kkooti tesobola kwesigamya nsala yaayo ku bantu ba kika kino. Kkooti era ekinoganyizza nti weewaawo ebigobererwa ebyessalira ebimu ebitambuzibwako okulonda mu bwenkanya byasoba okugeza ng'okugaana Mbabazi okukola enkuŋŋaana z'embale, okugaanibwa okulabikira ku terefayina y'eggwanga n'ensonga endala eziwerako. Mu kusoma ensala eno, Ssaabalamuzi Bart Katureebe agambye nti newankubadde ebirumira bingi ebyali mu kalulu kano tebyakosa byava mu kulonda kuno mu ngeri etuuse okusazaamu omuwanguzi. Abalamuzi bonna omwenda basizza kimu nga nkuyege nti Mwami Yoweri Museveni yalondebwa mu butuufu era omusango wano ne bagugoba. Ssaabalamuzi annyonnyodde kkooti ebadde kubyeko obugule nti mu nnaku 9 zokka bagenda kuvaayo n'ensala ya kkooti eno yonna ng'eraga bulungi byonna ebyasalibwawo abalamuzi ssekinnoomu. Ensalawo ya kkooti eno tejulirwa kubanga yeesembayo mu musango guno.